Bannaffe abazina amazina g'abazungu bambalira ddala nga bazungu mu biseera eby'ebbugumu epitirivu beekapika agasuuti agalinga bulangiti paajama vesiti ne sitokisi nazo bambala za wuulu abazungu ze bambala mu butiti weyongereyo amasaati bambala meeru tukutuku n'amataayi gaabwe gava Bulaaya ate amaaso bagabika bigaalubindi ebiddugavu zigizigi bonna ne batuggubala ne batiisa abalabi amazina gagenda okuggwa agasuuti gaabwe nga gatonya omutuuyo linda kola wino byoyogera obikakasa mukyala gwe kale weeyongere tulabe weeyongere tofaayo gonna nga galinga omuti gw'omutuba linda kola wino ddayo emabega agasaati gaabwe nga gatonya omutuuyo gonna nga galinga omuti gw'omutuba ogukubiddwa enkuba zisa busolo dawino eyo enkuba ng'eba y'amaanyi abasoma mugenze wala mu kukopperera abazungu sigala munywa wa kizungu n'abakazi bammwe ba kizungu nabo bamunywa nga bazungu kyogaana abakyala banywa sigala bwe mumala ne mwemiisa n'obugiraasi obulimu ebyokunywa eby'obutwa ate obutwa nga butta bantu nnyonnyola bulungi obulimu ebyokunywa eby'obutwa nabyo nga biva mu bazungu oguyumba bannaffe mwe bazinira gonna gulinga mpuku ate gujjudde ebbugumo gy'oba nti gusulamu mpisi tovuma nnyumba y'abanno naawe abakazi abazina amazina gano buli ssaawa baba bawejjawejja ng'obwennyanja obuto amayengo ge bukasuse ku lukalu batambula batagala nga ebyennyanja ebinywedde ku lugolo oba oberi lugolo kye bayita lugolo kimera kiringa buyindiyindi era amazzi agava mu bikoola byakyo abakyoli bagakozesa nnyo mu kukwata ebyennyanja bagayiwa mu mugga oba mu kitundu ky'ennyanja we baagala okuvuba ne gawunza ebyennyanja ne babikwata bulungi nga biringa ebitamidde kye bayita logoli ate obel linnya lya muti ekikuta kyagwo abakyoli bakijjamu amazzi era nago bagakozesa mu kuvuba ebyennyanja era bwe biganywako nga biwunga nga banguyirwa okubikwata n'olwekyo tobuzaabuzibwa katweyongere lawino maama weeyongereyo tetukulinaako mutawaana mbadde nkyannyonnyola bannakyoto ebigambo by'oyogedde nga ebyennyanja ebinywedde ku lugo oba ober bazungamu ebiri ne bagwa n'enkoona ne zinywa omukka gwa taaba gwe banywa gwetabika n'ogwa sigala omuzungu n'ogwa butadde oba obw'amasanda bwe bakozesa okubala ssente ez'ebinusu ne gubendabenda ne guba nga ekiro eky'enkuba ey'obutwa oguyumba gwonna ne guziyira ne guziyira ne guziyira bannakyoto ky'okumanya tukyatambula bulembwe butere luwombolo lulimi n'olwekyo temwerabira tukyeyongerayo butereevu n'akatabo kaffe twakakatandika tetunafuna muziyita mutya Sekandi Kakembo Juma Sekandi Kakembo Juma wamma abeera Musama Sekandi Kakembo Juma bw'atyo yatutuusaako akatabo kano ye yagamba nti musama wa lulimi neetayinza kubeera musama wa lulimi lwe neetayinza kubeera musama
wa lulimi lw'abali ate bamagulu meeru, n'olwekyo tumuwenga ekitiibwa. Bw'atyo naayingire mu byafaayo era tajja kwerabirwa. Batono nnyo abantu bangi tetufudde nnyo ku lulimi lwaffe, n'olwekyo omwami ono ddala akola ebintu bya ttendo nnyo ate ebitagambika. Sekandi Kakembo Juma. Butereevu tukyeyongerayo Kakembo Juma. wenfundikiridde ekitundu ekisooka ate nga nkunnyonnyola ebintu eby'enjawulo. Tubadde twakatandika akatabo kaffe ogenda kubeera ng'okategeera, wabula eneringa entandikwa eyinza okubeera ennungi, n'olwekyo teweeraliikirira. Teweeraliikirira tugenda kubeera nga tweyongerayo essuula eyo nayo kanjire mbere nga ngifundikira. Akatabo ogenda tandika okategeerera ku ssuula eyokubiri. Kale tweyongereyo, nfundikidde nga nkulaga era nga nkugamba nti simanyi oba yali kabuvubuka eyali ampaga oba kwali kuwoolera ggwanga kubaatugumbulira fiida mu maanyi bye byandobera okusooka okukengeera n'okulengera ekizikiza n'akatiketwe ebyali byekiise gye nali ŋŋenda okwefubitika. Akatiketwe byonna, mbeera mbi, njala, biki byonna Katono omwami annyonnyola, kubanga ekituufu kiri nti akacwano k'akatabo kano ekyamuleetera okuyingira mu bwambega yali mwana muwala Fiida. Fiida oyo ojja kumanya omukwano gwabwe nga bwe gwatambula. Gwe tuula nkola ogwange. So nno n'ekkwano ebyali byekiise gye nali ŋŋenda okwefubitika, so nno ng'ekkwano lyaffe ery'ettinkizo byali bizeemu enkenyera era nga bitandise okusebbuuka n'okuseereera. Fiida amala atuve ku maaso ng'entabwe esibuka ku mukuuku gw'ebbaluwa gye yali ankulubuutidde. Yali bbaluwa ennene empanvu, wabula ndowooza nti oba olyawo nga zaali mboozi za Kasooba n'obugambo bwe yatunwenekanga nga tuli bato ng'asavuwaza obulungi, n'emiganyulo ebyali mu bwambega, ebyo bye byafuuka omubumbirano okwatonderwa obwambega mu bulikonda bw'emmeeme yange. Ebyaggwaawo byantengula, ne kube byantengula na kuba ennaanya bw'oba ennaanya ekyali kigoneredde muli, era byakwata ku manduso ng'ekintu ky'eddoma nga mbwetutubika. Muwulira olulimi Oluganda mwe mukyazannya n'olulimi. Bwe mbagamba bulijjo wano olulimi lwammwe lugagga nga muwakana, kati yiino emboozi leero munaagiwulira. Naye temufaayo, nja kubinnyonnyola. Katutandike essuula ey'okubiri eri nti Ssekyoka Kitaluma. Kasooba yali mulirwana wa kitange ow'omu Ddembo, mwenna mumumanyi. Yali muyitimufu era mbega fuluku atayogerekeka. Fuluku ye muntu nakinku omukugu. Tewaali muntu yaliwo mu biseera ebyo ataamumanya, anti nga atekenya buli mumenyi w'amateeka bwe yayolekezanga obwanga. Mbega ono yali muzibu. Buli muntu yenna yateganyanga ekitundu bw'amusaamu obwenyi okumunonya bwe tuyita obwanga nga kanamujjutuka. Erinnya lye ery'obuzaale ye yalina Katandagira, naye nga yeeyita Kamira Bucu, so ng'ate bba abantu baali bamukazizzaako lya Kasooba
nga bamuyeeyereza nti asooba ng'aketta, era eryo lye lyali limanyiddwa wonna. Kati erinnya lya Kasooba alifuna olw'okusooba, abamu bakyogera Kasooba, bw'ati alifuna lwa kusoobanga. Kamirabucyu lye lyali erinnya lye, naye mu Luganda omuntu gwe tuyita Kamirabucyu aba muwusi wa mwenge naye nga tatamira. Nze we nekkaanyiza Kasooba nga musajja mukulu atuuludde, yali mulangaatira gwa musajja wa kitwa Entebbe ng'alinamu n'entumba. Omulangaatira ye muntu omuwanvu ate munene, mutwe kitwa Entebbe guba ng'entebe. Amagulu ge nga ga nkobogo, omubiri musiiwufu, ekyenyi kya mpumi kigazi, amaaso manene matunguufu, matwakaavu, emikono gya ntaala, era ne kugumu nga kuliko nnamagalo. Enviiri ze nga zitandise okutobekamu, ntegeeza atandise okuleeta envi. Omumwa nga musongolerevu, mufunda, era ku gw'engulu nga kuliko essulubbu libula kumalayo kifuba kye mu bugazi. Yagendanga n'aliranga n'alisondowaza ku busammambiro ng'alitunuza waggulu, okwo bwe wagattangako okubeera kwe ow'eggume n'okutunula ng'eriisa amulungula limulungule, gwe wamma n'aba omuntu atagikako lukamyo era atiisa. Omuntu atagikako lukamyo aba atiisa. Busammambiro yeno obulevu gye busembera, ayina engeri gye yabuwundanga nga bw'omutunulya n'ogamba ono omwana sibe batalabaani abakubye. Ekiri mu kibuga Kampala, bomu zifuuse bomu olunaku olwajjo. Ku CBS abantu abamu balusuddemu akaba, abalala bali mu malwaliro, ate nene engulu ku paaliyamenti yonna baakubyeyo bomu. Naye kale binakkirawa ebyo byonna nnyinza obutabiyingira, ndi mu katabo. Yalina ennyindo nsitaamirivu ndeeruufu, n'amannyo nga gasingako aganabangogoma okufuma, era ng'agamu gasiridde gatandise n'okukunkumuka olwataba gwe yafuuweetanga obutasalako. Yayambalanga ekkanzu ya Japaani oba Fizz ey'omuleera ekoma waggulu w'obukongovule, nga munda asoose okwambaliramu effulaano n'empale kamiimo empanvu eya kaki. Olukungulu n'ayambalirako ekkooti naye era nga ya kaki. Ku mutwe yateranga okutikkirako enkoofiira eya seppeewo. Mu bigere n'anaanikamu ebigatto ebiddugavu ebibyabyataavu oba binkya. Embooko ye nalubambula eya nabansasaana n'emudda enkwawa, olwo ne ziryoka zitwala sebinaagiina ng'agooma. Sajja ono yali w'amaanyi. Empale ayambala kaki. Kati omuwandiisi ayinza n'okugamba nti empale yayambalanga za kwasa. Tikwasa. Mirembe egyo. Kawulimu yawandiikira obutabo. Oba nali Makerere ku University. Twayambalanga kaki. Twayambalanga empale ambisabedi. Ambisabedi.
kati twasangako obukooti bwawe mukombooti. Sebinaagina n'agenda n'otunuulira omusajja abulya n'ogamba ddala. Abantu Kasooba baamutyanga nnyo okuggyako ffe abaali mikwano gye. Ffe nga tetumutyamu n'akatono. Era taata bwe yabanga taliiwo ng'agenze e Bukedi okugula ppamba, ate nga ne mukwano gwaffe oyo tatalise mu gigye ejja Kamusuube oba weewuweewu, ng'ewuwe gye tukubira ekkwenyu n'okwetiriisiza gye baakubiranga embeekuulo. Kamusuube gye gimu ne gya leebuleebu. Naye kitaffe bwe yabangawo ng'eri ewa Kasooba tulisuulamu 7, anti nga kitaffe tatukkiriza kugendayo newankubadde nga baali balinnya mu kimu, era nga buli omu ewa munne gy'akubira embwa n'eboggola. Bakitaawo baabano baali bakwatagana naye nga mwe tutabakkiriza. Abazadde bano bazibu. Kitaffe teyatukkirizanga na kukyala walala ng'agamba nti omuntu tasaana kugenda ng'awuunyeera atyo. Weewaawo nnyaffe naye yali mukazi ataayagalanga kuginika oba kutiitiibya mwana, kyokka bwe twasigalanga awaka naye yekka ng'atuddiramu n'atukkiriza okugendako mu bannaffe. Mmwe abakyala tubamanyi. Omukyala ku mwana omusajja yaba n'obuyinza obwenkomeredde bw'ayogera, ffe bwe twogera tuba twogedde. Bwe mpuunira ewaka ne mbagamba mukyala kenkomawo najjuuko nga taliiwo kale onambuulira. Ozannya. Munywanyi Mukiibi nkuweereza akanyumiro kano, wamma oluwuunira ewaka n'agamba ngeze komewo nga yavuddewo mukyala onambuulira. Kitiibwa ky'omusajja kirisigala kya musajja. Ye mpologoma ewuunira ewaka, buli muntu n'atya. N'akomawo nga tanyiga, omukyala ne yeeraliikira ne yeebuuza kyekiddako. Omusajja omutyanga. Tweyongereyo. Olunsi yatunyumizanga ku bugero n'okutuyimbira ku buyimba obw'edda nga bwaluka ekibbo oba okusoma ndowooza kyali nti okusona omukeeka awo mu budde obw'eggandaalo. Olumu ku nnyimba ze yayimbanga lwali ku Nakatanza, era yayimbanga bw'ati: muto muto mwana agenda kunzisa omwoyo, nekwanira muto wuuno agenda kunzisa emmeeme, semusenyu gw'essunga abaami gwabasalira obugadi, semusenyu gw'essunga bakopi gwabanuubula amagulu, tikibeera kitiibwa kya Kabaka. Musajja Nakatanza yandibbye, tekibeera kitiibwa kya Kabaka. Musajja Nakatanza yandirize, muto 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 omwana agenda kunzisa omwoyo, nekwanira muto wuuno agenda kunzisa emmeeme. Bwe yatuuka ebumaagi ekyemisana tunyalyawa singa tuyise ku lukalu, nze n'akagaali nandibuze. Bamuweereza caayi, Nakatanza n'agaana, ne bamuweereza soda, Nakatanza n'amuzira. Muto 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 omwana agenda kunzisa omwoyo.
ye muto uno agenda kunzisa ememe ewa Pookino kalya masaka embuzi zabula abage wa Pookino kalya masaka enkoko zabula amanya ewa Pookino kalya masaka omwenge gwabula anywako bamugattira essunga ne bamuterako ekkoki ololo muto omwana agenda kunzisa omwoyo muto uno agenda kunzisa emmeme nekwanira muto omwana nze ndirya naye omuvule ensi eno yekirya muwogo nekwanira muto omwana nze ndirya naye omuvule ensi eno yakirya muwogo bw'otolima ndikuzaayo kayimba kano banze atamanyi kuyimba Mukama nga yeyangemulira eddoboozi lyange liri mpolampola mu kuyimba abalabi ne banyeenya emitwe bwe yasirisanga ate oluyimba nga tumubuuza bye twabanga tetutegedde muddo era yayimbanga n'endala nnyingi gamba nga Bwana Kupa yajeeza abavuma ennyumba n'azitiika omuliro abaana n'abagaana okusoma abakazi n'abagaana okulima abasajja n'abagaana okuvuba amaato n'agafuula embaawo kaakati ze zifumba emmere ye kati no baali bayimba ku muzungu gwe bayitanga Bwana Kupa yagenda eyo mu bavuma n'alyoka akola yabonyaabonya bano ennyumba n'azookya kankuddiremu akayimba Bwana Kupa yajeeza abavuma ennyumba n'azitiika omuliro abaana n'abagaana okusoma abakazi n'abagaana okulima abasajja n'abagaana okuvuba amaato n'agafuula embaawo kaakati ze zifumba emmere ye nnyimba okwo bwe yagattanga kazi kanojje ne mukyala mumbejja baŋŋaana okuyimba baaba amaloboozi gaffe mabi okwo kwe yagattanga Mongoota eyafuluma ekyagwe okuzisa Obuganda ennyanja ya Kiyira Kalinaabiri Kitumba Namwama Abasuuna nako kayimba Abasuuna beesiima naye nze ku zonna olwasinganga okunyumira lwe lwabatwala baffe yaluyimbanga bw'ati batwala baffe n'akaliba kengo ebigambo ebibuulire bite ennyumba nze n'akola ntya olumala okubyogera nti bazankyaye baganda bange yagenda okutuuka emmengo ng'alaba abazungu nga n'abagoosa agenda okumagamaga ng'alaba bayindi yalaba mwanga yeesuulira mpewo bulangitize ziri mmengo zitudde yeeriira maluma ng'ente njolo ziri mmengo ziŋŋoŋŋa ne yeeweereza ssebo ng'abantu be bali mmengo bayaaya abaaliira ku ssaane ne bamutunda mutanda waffe abataamuzaala ne bamutunda kabaka mwanga yeegwira ku kkubo lubiri lwe luli mmengo lutudde n'anywesebwa ennazzi ng'omwenge gwe guli emmengo gutudde yeeriira maluma ng'embuzi ze ziri mmengo zitudde n'ayambala enkutu ng'engoye ze ziri mmengo ziboobye abataamuzaala be baamutunda mutanda waffe abaliira ku ssaane be bamutunda kabaka mwanga wano no baali bayimba ku luyimba lwa kabaka mwanga engeri gye wawangusibwa bannange siri mulungi mu kuyimba munansonyiwa we bitaagende bulungi nange neemanyi Mukama mu bye yampa eky'okuyimba yakiŋŋaana bwe baatwala baffe ekyemisana kyakaawa ebigambo ebibuulire baatwala baffe n'akaliba kengo nga tuzze ku Kasooba yali muntu muzibu okutegeera era ng'osanga abantu kye bava bamwogerako ebyampa entakera ebyappa biba bya bulimba lumu maama baba balojja n'omukyala omugenyi ne balengera Kasooba
Omugenyi kwe kubuuza maama nti wamma oyo omusajja alina eribindi limitwe 3 lyafuweeta buli nkya ng'alyolekeza buli ludda ng'ataddemu eddagala eryakizuuzi n'eryokuwugula n'okutamba ku ntumwa oba ebyokoola. Ko maama nti ddala nno mukazi watunkuddemu ntya lyali bindi lyennyini nze siryategerezanga wabula nange mulengera ng'afuuwa omukka okuva mu kintu ekiringa emmindi kyatunuza eno n'eri. Tulira bagamba nti aba afuuwa ezizinga n'omufuuyiro nti amusanga awo ng'abutaabutana. Kata buyinza okuba nga tonnakategeera naye nkulayirira kati otandise entandikwayo kategeera kati kawulirize. Ddala mukwano gwaffe oyo yalina ebyama bye bingi ebyatulema okutaggulula, ng'ekimu ku byo y'engeri gye yeesebululangamu ng'ava awaka ne tutamulaba. Enfunda nnyingi twazindukanga ne tusitama ku kifuugi oba mu luggya n'omulombe ne gutugwerako nga tutunudde eyalagirira omusota tulinde tulabe nga bwe yeemulula naye kyatubuukangako bwe twakoowanga okukonkomala ne tugenda tulaba oba ng'akyaliyo. Awo mukazi we n'atutegeeza nga bwe yagenze dda ku makya mu kiseera ffe we twabeerera nga tusitamye tulabe nga bw'agenda. Musajja ono ddala yalina eddagala. Mutuula ne mumulinda mulabe bw'anaagenda. Mugenda okuddamu okugira nga bagamba nga yabayiseeko awo nno n'abawubira n'ejjambo. Olwo bwe twabanga tusitamye tulabe bw'agenda, olwo n'atubuuza oba nga tetwamulabe ng'ate yatuubidde n'okutuwuubira omukono oba yalina luwugula oba luwunika nabakyoyo simanyi, wabula ng'okwo okumulaba tetwamulabanga. Tuli mu katabo bakayita omuzimu gwa Passover, twakakatandika. Teweewuunya bw'oba tonnakategeera. Ekituufu kiri nti we tuli si bw'oteeka okukategeerera, naye essula gye tugenda okutandika gy'ogenda okukategeereramu naye ate eyinza okubeeramu okukaaba, okutulika n'okaaba ebyaddala. Naye teweerabira nti omugagga era omusama omuto bamuyita omuziranjovu Sekandika Kembojjuma y'omu ku bantu abiwaayo okubeera ng'agamba era ng'akkiriza nti ffe okuva wano wamma ku kyoto ky'okumanya we tusinziira okuyuya n'okubeera nga tuweereza obutabo bwonna obusengekeddwa. Naye teweerabira nti nawe kyayinza okubeera omu ku abo abatuyambako okubeera ng'obutabo buno obuvujjirira, kubanga buvujjirirwa abantu sekinomu si tulina gavumenti wabula abantu abalumirirwa olulimi lwabwe. Ennamba gy'oyitako ntero gikulekera eya 77727661 77727661 tusinziira wano ku kyoto ky'okumanya okuyuuya n'okubeera nga tusomesebwanga. Obutabo bwonna bw'onoonya tubusomera wano era otuuse. Waaliwo ekirala kye baatugambanga nti Kafulu waaliwo ekirala kye baatugambanga nti Kafulu yali takeerebwa muntu yenna mukulu, kaabe musajja oba mukazi, ate nga kye yeezirira ddala ye mukazi okumukuba omutwe. Omuntu okukuba omutwe kwe kukeera. Omuntu wano ewaffe nazzikuno mu Luganda bwe mba nga mbadde nkedde nga nina gye ŋŋenda, omuntu gwe nsooka okusisinkana mu Luganda gwe twogerako gwe mba nkubye omutwe.
kabe mukazi ate nga kyeyeezirira ddala ye mukazi okumukuba omutwe naddala ku makya. Enjogera eno bajogera nnyo nti bw'oba ng'obadde olina gy'okeera n'osisinkana omukazi nti olugendo olwo luyinza obutaba lulungi, wabula bw'oba oli musajja ogwanidde kusisinkana musajja muno, bw'oba oli mukyala ogwanidde kusooka sisinkana mukyala. Kati na bano kiboogerako. Waliwo ekintu ekirala kye baatugambanga nti kafulu yali takeerebwa muntu yenna mukulu, kabe musajja oba mukazi, ate nga kyeyeezirira ddala ye mukazi okumukuba omutwe naddala ku makya. Katutandike ekitundu ekyokusatu.